Sorry. Jangu bagenda mukola. Amawulire mukyala wange agaŋŋamye ku makya ng'atwala abaana nenjagala nkube ku simu yanko kato nkunfaaminge kubanga ennaku nga bbiri nali naye nga talina wamuluma ng'era tuli bumu nga twogera. So bwe nziguddewo essimu yange ngenza okulaba nga Bemukibi abise, ngenza okulaba Benon Kibuuka abise, konze kata akoze eki afudde. Naye ng'eyo y'embeera ffenna mwe tukola ki mwe tutambulira era tuli batutyo nga naffe tukola ki nga tutemye. Kato bukyantegeera ndaba Kato kuba nze nkulidde mu Kampala, nzaaliddwa mu Kampala, kwoli Kampala awo bakuli ate ze zibadde areas ze. So naye nga obudde bwonna mbadde ne Kato. Atategeera Kato abadde tayinza mutegeera era atategeera Kato abadde tayinza mufunamu. Naye ffe abategedde Kato tumufunyeemu. Kakuvume kakukola ki at the end of the day weekanga okoze eki ofunye mu Kato. Kato abadde ayagala ekika kye. Omanyi njagala nnyo omuntu ayagala wa waabeera wa we yava. Abasinga ekitubuziza oba ekibabuzizza butamanya wa gye baava wa we balina wa we balaga. So Kato abadde ayagala nnyo ekika kye. Abadde ali so strict ne art. Abadde ayagala nnyo katemba. Abadde ayagala nnyo music. Ng'era tayagala muntu azannyira mu ki mu music. Ne bwe mbanze ne bwe baani nga oyimbye ebitaliyo nga kugamba kibadde tekimugjaako kintu kyonna yo okugamba Kato nti kino kifu na kino kifu, kino kikoze bubi, kino kiddemu. Agasigondiisa n'atambula n'akola ki n'agenda. So mu industry ya art tufiiriddwa Empagi Luwaga akutte ku buli muyimbi abasinga be mulabye mu entertainment industry yaffe abakutteko n'obukambwe oluvannyuma ne bafuuka abantu. So tufiiriddwa omwami Kato, byamusobako Mukama amusaasire, banyiizizza mwekube mu mutima muleme kuba nakonda sajja awo mule mirembe. Ekyo kye ndina bannaye. No, nze ng'omuyimbi kyembadde mbagamba nti nange ne bwe ndiva mu nsi muno saagala byakwekubagiza kuba emyaka gye ndimu egiselebratingibwa nonjaguza nti Gombya okoze kino nakiri nakiri kajja emyaka Kato mwakoze eki mwafiiridde kaakati ate twekubagiza ki musajja abadde muyiiya abadde muyimbi abadde musanyusa. Nze bwe musanganga ka stage ewange muteekangawo buteesi omukyala akimanyi bwe ndi musooka muteekangawo buteesi kintu nga tukola ki nga tweyimbira ba comedian nga mukola ebyammwe njagala munzijukire bwe mutyo temukungubaga happiness. Ne waba mukyala wange mumusangulanga amaziga omanyi omukyala kizibu nnyo okuguma naye abali baawo muli musangula amaki amaziga ne muyimba ne bwe muyimba ezange ne muyimba eza mukyala wange ate saagala nnyo za nnaku walumba ezaayo atukola bw'ati
bwabanga pomini ayinza oba lwaki onzizeeyo bangi tebatya danger. So gyendi banneebase oba Kato kati gyali kati n'okujja kukoba abantu abazze wano manyi Kato musanyufu muyita Katonze kubanga abadde muganda wange abadde mukulu wange naye abadde yefunira erinnya ery'obwa uncle. Wetutuuse teyakola bw'atyo nga uncle naye ebintu byakoze respect abantu gye bamuwa kwe kutandika okumuwa amannya ago uncle, muzeeyi, papa. So ebyo bye bitiibwa kasa tubifuna mu nsi eby'eggulu tulisanga eyo Mukama bw'aliba atuluŋŋamizza obulungi. Okuziika tukyalina meetings tukyayitamu series of meetings then eventually tujja kuba tugamba abantu di wa nga program yonna bw'enaatambula. Yes. Abadde ayagala kukomyawo omanyi abasajja baffe ba Andrew Benon Kibuuka ba Abe Mukiibi baani be basajja no betukuze tutunuulira mu industry naye badde basirise nnyo. Kakati abadde akoze ekivvulu ekibadde kitandise okukankanya abantu wadde kibadde tekinnaba kufumbibwa bulungi naye ngoga nti buli omu ajja kukola ki ajja kubeerayo. Ndowooza gwe gwandibadde omulundi ogusookera ddala era tusuubire kijja kubanga kisigalayo okulaba Katemba abazannyi baffe nga bali ku Serena nga beegasse wamu ku stage emu. Serena oyo abayimbi nnyo okusinga Katemba. So kati just imagine stage eyo ebadde egenda kubeera etya oba stage eyo egenda kubeera etya mu Serena wakati. Naye nze kye mbasaba bannaffe babadde akwasaganyizza nabo kintu bakitwale mu maaso. Kato gyali ejja kusigala nga musanyufu nnyo nnyo nnyo. Kyali akutegekera ky'okumutwala mu pole. Simanyi oba kigenda kuddamu kugenda mu maaso kubanga ffenna tukimanyi omuntu bw'afa.